Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'ani y'ekitiibwa nti ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abange mmwe abakkiriza mulalikiddwako okusiiba nga bwe kwalaalikibwa kwabo abaaliwo olubereberye lwammwe olwo nno mulyoke mubeerenga mufuna okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Omwezi ogwa Ramadani okugusiiba mpaji mu mpaji z'Obusiraamu era mpaji yakuna. Era nga okugusiiba kikulu nnyo, kirina ebbeeyi y'amaanyi n'enkizo nnyingi, nga n'ebimu ku bikulu ennyo by'otayinza kubeera nti oleka okunokola, kwe kubeera nti Allah yatulaga nti bwe tusiiba tufuniramu okutya Allah subhanahu wa ta'ala. So nga ate omuntu buli bwafuna okutya Allah yebbeeyi yaffe nga abaana Adamu, era kyekyo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala, kyatwagaza era kyeyajjanga atukalaatira. Laba bwe yagamba Allah awalala nti inna akramakum inda Allahi atqakum, abasinga ebbeeyi, abasinga ekitiibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala yoyo abasinga okumutya. N'olwekyo omwezi ogwa Ramadani gukubye koodi, beera mwabo abanaagusiiba ofune okutya Allah subhanahu wa ta'ala, obeere wa bbeeyi mu maaso g'owekitiibwa Allah jalla jalaaluhu. Ate bw'onoobanga gwe asinze okutya Allah, ate gwajja okubanga gwe asinze ebbeeyi. Assalamu alaikum.